olunaku lweggulo banaddiini babadde mu kusaba. Omanyi ennaku zino banaddiini babadde nga bavaayo nnyo ku nsonga z'eggwanga, bagamba mbu basabira mirembe era bapulidinga ekintu kimu, emirembe gibeerewo. Banaddiini bano balabika beeraliikirivu mu kibiina kyabwe kya Interreligious Council, ekyo kibagatta UJCC. Ekibiina kye kigatta banaddiini ab'enjawulo mu ggwanga. Babadde nnyo mu mawulire, abamu bakkaanya abamu tebakkaanya, na bigenda maaso. Abamu batuuse n'okusaba nti okulonda kwongezebwa emyaka esatu. Bishop Spear nimwamuwulira, abo ne bamuluma nti ayagala kuba Bobi Butwa mu kikompe. Kati bano buli olukedde bongera okubako kye bakolawo ekiraga nti they need peace. Abakulu bano bakiguddeko olunaku lw'eggulo enjiibwa gye bayita Dave mu luzungu. Dave mugimanya enjiibwa, akanyonyi ako kakozesebwa nnyo as a symbol of peace oba akabonero k'eddembe. Era ebiseera ebisinga ku mikolo egy'enjawulo nga twoleka eddembe mu nsi oba nga twoleka nti there is peace, oli akwata enjiibwa eyo n'agiyita n'agifuwa n'ebuuka. Bwebuuka ne flyinga kiba kitegeeza nti eddembe ebiwanuuzibwa, because you have to believe in culture and you have to believe mu theories z'ensi. Tukkiriza nnyo mu njiibwa eyo, era enjiibwa eyo ekozesebwa mu kulagula emirembe. Singa ogiyita n'ebuuka kiba kitegeeza emirembe giri ahead of you, gijja. Mwana ate olunaku lw'eggulo abapaadiri bano kyabaweddeko oluvannyuma lw'enjiibwa ze babadde balina enjiibwa nga nnya, buli omu yabadde akutte eyiye mu ngalo. Bwe bamaze okutusabira nga baagala tube n'emirembe mu kulonda okujja, enjiibwa yabalagudde ne bagamba butuufu gye mugenda walabika emirembe poteya. Enjiibwa yatiddeyo n'enagamba kirabika teriyo mirembe enjiibwa zino ze baatadde. Akafaananyi ako tekali kiriya nnyo, ne wiikirifu kaagezeeko kabateerayo mulabe enjiibwa engeri gye zaalaguddemu abapaatiri bano, ne bawulira nga nabo kibaweddeko. Abapaatiri mu katambize ke ndalabyeko byabasobedde anti ng'enjiibwa ziganya okubuuka. Bwe baatadde enjiibwa zibuuke zasse busi wansi nga zituula. Ako nno okubakkiriza mu biwanuuzibwa mu nsi ne banaddiini, kubanga n'eddiini tukkiriza nzikirize, teri alina teri muntu alina bujulizi ku ddiini. We believe that eddiini it's all about believing in mutuufu. Kubanga fenna abaliwo teri amanyi ddiini gye yava, wabula bagitusomesaako banywa gitusomesaako mpola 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 kati. So ebintu by'ensi bino bigaana kukkiriza. Owessabo akkiriza ekyo kyali kyalabako. Obeddiini buli omu alina kyakkirizaamu. Abakozesa sima theology philosophy buli omu abadde believe. Kati ne mu believe y'ensi tukkiriza nti enjiibwa bwegiyita n'ebuuka ebeeranga mirembe. Bwegaana okubuuka ekitegeeza enjiibwa eba etiddeyo. Enjiibwa bagitadde zibuuke zaaganye okubuuka, era banaddiini bano baawulidde ng'enjiibwa zibamazeeko pulaani, baabuze kuzisamba zibuuke ne nga tewali esituka. Kyali wange nangambo baza abadde zimaze okulya nga zikuze. Oba nazo zaatidde gye zaadde zigenda nti mutuufu mutuwanikayo naye gye mutusindika okubuuka, waliyo ebitulinze biyitirivu nnyo. Kino nno kyayongedde okubaako kye kindiketinga kwabo abagezigezi abatwala obudde ne bastudinga ebintu abatabirabirawo ku ngulu mu ttampeko. Kitegeeza ki nti enjiibwa zino zirina okuba nga zaabadde n'obubaka bwe zaabadde ziweereza eri ensi nti bannange mutatubuuke ne gye mutusindika okubuuka, walabika tewaliyo kalungi. N'abapaadiri kyabaweddeko, kubanga buli omu yasigadde yeemagaza nga yeewuunya kiki ekigaanya enjiibwa zino zonna okusituka okugenda zasse busi wansi nga zibeeraawo. Ekitegeeza nazo gye zigenda zaalengeddeyo omuliro era zaatidde. Kitegeeza ki nti buli omu waliyongera okwesabira ennyo we tugenda wandiba nga si byangu. Anything can happen kubanga state ensi mweri si nnyangu. Buli gw'obuuza ekibuuzo akalukalowoozaako ki, akugamba bibye. Ebintu ebisinga biri stranded program, ebisinga ziyimiridde, bantu balowooza kimu 14, abamu bagitambulaera dde, abamu bagitase kiwalenge the future dde. Kakati nno n'owulira. Kale n'ekikulu kya byonna, Uganda ffenne tusinga okuba ey'amakulu. Uganda esinga abo abamaze mu ntebe emyaka 3-5 nga bakyagyetaaga. Uganda esinga abo abaagala entebe kati basekiwalenge future y'abannayuganda bateekeyo Uganda empya.
Uganda jetu inao fenetu singa. Abali wo, abajirudde mwentebe, baso kera kubachanga tebali wo. Ne Uganda isigala wo. Nafa abali wo, abagama atimunange New Uganda, abali wo abajibanja, obye nyumu balaba, naboba gamba, usokera kubachanga na wote bali wo. Ne Uganda isigala wo. Leke Victoria isigala wo, soweza fetuzi sigaza. Nzewa Emmanuel, mwabali nyoko wanga mtu gobelida.